Episode 1 eya seri egenda okuba nti efuluma saawa yonna. Gwe nno wandibadde owuliriza bulungi kano ka video. Gwe wa famire gwe twava naye emabega yalaba episodes yalaba series ziri zonna. Yadde ng'esimu twazijjako ku lw'amateeka tumazeemu kebbanga tetwaprodinga ene seri tetutambula na series zaffe. Wano twali tumanyikiddwa nti buli lunaku tulaba episode bili bili tulaba series ku seri. Then na watanaba ku subscribinga na watamanyi ku nonya movies. Tulina movies esoba mu mutwalo, tulina series esoba mu 13 esobola okuvisitinga ka wa Telegram channel ku bwerero. Kwesa ka namba kali biro oba no kwesa iziti WhatsApp namba yebera biro. Buli kimu kigenda kubera nga shirikiria. Movies ziri ku Telegram za free, but yeno eri out. Egenda kubera wano ku YouTube. Eno ya YouTube siyeri ku Telegram. Tugenda jira biranga wano. Tugenda labanga episodes M. Buli lunaku sawa 10 ezaka wungezi. Egenda kubera nga premiering bwa. Mufune bulungi leo tugenda laba episodes bili. Nga waliwe twakola nga tugenda laba emu. Nga tusoka tupushinge tulabe. Waba na asobolo tukiza kaseri kantusobolo kubantu kamala kwe. Tunakamala ko deni yao tudeyo ku our daily basis. Two episodes daily. Kusawa kumine, sawa kumine. So, na inga mwebale kwe kumirako. Mwebale kusala wane mugamba muti wano. Mugende ku Telegram yu movies nyingi. Aba famire na weya anziza mwe jemuli. Abana bava wano ku YouTube ne bagenda ku Telegram ne bamvisitinga ne bangamba wow che wakola kya manyo so namwe musobola okuba nti mwetanira sibagana kubera wano mu like nga te mu subscribe nga tuguze YouTube channel ya Fene Nganzi muri kasera njaga tubirenga tujikuza tujongere berenga ntutumunyo kubanga che tukola tuchesiga kwata naba visitinga kwa Telegram ya Fosubwa nawe yamalo visitinga oli wa manyo. Nenga mwe bale ku likinga, commentinga, ku subscribing. Kano ka movie erinyali yako lili fuluma sawa yonna ndirina era ngenda liwandika kweno episode yenyini nga subject yayo sobola butali wandika ko naye ka movie kalunji nyonga embategezeza ko mu ka video akayise kano ka movie ye kubumvyo singo kubobwo mtawana ennyo. Buli mashu atisi wa buli chika ni mwamba zanyabo mtawana dene kapira nkediting waneka kolewa abantu baka full movie video shooting. Subscribe, thanks for watching.